Omutendesi kati wa Kira United ya Muza Karansi ya soka kuwebwa mulimu mu kilabu ya Kirinya Jinja SS ekibinja ky'abanywera ekyazaamu Uganda Premier League nga liigi tenatandika wabula oluvannyuma omulimu ne gumuggibwako oluvannyuma lw'abakungu ba kilabu eno okubuusabuusa empapula ze. Kati ya Muza Karansi amaliriza enteeseganya zonna ne kilabu ya Kira United ezanyira mu kibinja kya FA Big League nga okubatendeka okumala omwaka gumu. Sizoni ewedde ya Muza Karansi yabadde mitambo gya Rwezi FC yasaliddwako okudda mu kibinja kya wansi ekya FA Big League nga kati yeegase ku Masaka LC okukola kilabu ya wamu ya Greater Masaka. Kilabu ya Kira United yalemeddwa okwesoga ligi ababinywera sizoni ewedde nga yakubiddwa kilabu ya Sinaje ku goolo 3-1 mu luzannya lwa playoffs wankulukuko nga sizoni eno bakugulawo ne kitala ku kisaawe Kira mu kibinja kya Rwenzori. Buli mundi twakuma eddala kale weerebye so mu mulundi tulina okuyingira singa tubatwongedde muko ebyatulemesa sizoni ewedde. Ate okuvaako mu kilabu ya Luwero United mu disitulikiti y'e Luwero omuyima wa ttiimu eno Dennis Sekabira akwasizza abazannyi